Bala bisa nyonze waswa Emmanuel muri mutya mwebale nyonga mutugoberera mujye baleko mwebale kubera yo abagende bweru ba made okwenda passporti obatoyina passporti kubesi ekisoka tujja kwesa ke study ya design ruzinda ne Levixone. Many people could not believe what they saw. And what they are. No, and they saw it kids. Up to now. Kubasi nalaba yo video number kufu. Ebi nkakasa. Ulaba kari akati. Kako waka 20 seconds over. Aka 20 seconds. Ate si balaba bulunjo. But desire over the big song. Ebo. Benyini. Na ye. Echisoka chayo now. Ebanga wabi the desire. Ne wabi the Levixone. They are two different people. They are two different people. Emboze enu abantu bayongedde okukitanya nti kati cross sex generation yayongedde okukola ki okubeerawo nti w'emyaka asatu agande emyaka asatu mumeka w'omunaana naddala nga musajja ku mukyala lwaki ennaku zino ebintu bishiftinze kubanga abalenzi bafokase ku bantu bakulu kuba oli atoka n'okulekawo omuwala omuto n'agamba ngezere desire abantu gwe banalowooza nti kisikiraasi ye kakati desire and Levixone ngaji weri case study yafe ngenda kuwa according to me Levixone aina kya abala waje dize ampulira yafuna obutuuze jali webale nnyo ate abana ba wana abatona dala ba gospel jo bagenderere kiroto kya bogende bweru yokubera ke bweru webale nnyo kati Levixone okufumbirwa desire abase kiwarinze future okumuwasa abase kiwarinze future bwechidi ate era tekina nja ulo na balenzi batobonna baagala bakazi bakulu cause tonalaba yo mulenzi muto ngaayagala omukazi omulenzi ngomulenzi yasinga omukazi sente era ogenda okubitambuza byonna ngomukyala yasinga ki sente yasinga sente kubanga nebo bateka nebo batunulira babiri pedigree olaba nga ya design is very bwekiri bwe ne ova ku design ne Levixone ngamba nti platinum kale kati yasinga zari naye webayagalanira zari yali asinga platinum sente webale gwe bangambe bonna bolabye ono prima ne mistani enure ani asinga munne sente ero gino kola banga company zona za prima yes chize ngabalenzi bo mulembe guno tebagala kola ate abakyale engeri omukulu je bajja mu fumbiro bayigo kola ate ne babera blessed yes. Abakazi bafunye sento mulembe guno iye kati ne kituka ku bavubuka abatayagala kola abagala soft landing baga ye ayagala akulerera gaggawale enkya tebagala kuyita muhaso kati wagwa ku kinna mukadde ki ekiyina mu kusente ekijjo mu obulamu bwayagala kate gwe aba kwagaza kyo we myaka je lwakuba at the end of the day Emma ela relationship says ogendo zira banga they didn't work out zito kana zi failing emyaka kankubulire muganda wange jiba myaka ne wokolotya cause Emma mvuke emyaka 2.5 yes abiri mwetano kala asatu ono wasatu we bale nyo no mucha ani wasamu mnana we bagamba bize ya ku fourth floor yalingizayo yes, kati omvubuka w'emyaka asatu n'omukyala ow'emyaka ana mu balina age difference ya myaka 10 n'ogenda waggulu ebirooto bya Levixone n'entegeera y'olwaleero n'ebirubirirwa bye mu bulamu kati tebiyinza kubanga bisangagana n'ebya desire bibiri byanjawulo nnyo kyobala marriage ezezo however much baguma ne bakola biki zifeiringa batuuka emyaka ne gibaawula cause abakyala abo abakuza abalina mu kusente bagala babera possessive engeri gy'abantu sente zize atakusinga emyaka kati they tend okulaba abavubuka bano be bawasanga bwannyina abwo obuto oba batabani baabwe kati abayagala akuvugira awo ate mu kikula ky'abasajja bwaba musajja ayagala abeere ki oba wamuwasa oba gw'omugulira emmere aba ayagala ayimirire nga musajja webale nnyo ate abo abakyala abakuze bo tebakikkiriza kuba sente zibazize emmotoka gy'ovuga yiye kati
bo genda mugamba ki? Tewali. Chobola marriages ezo. Era ogenda okulaba nga ono wayambadde ekisaati nono nakya. Ogenda okulaba nga omuvubuka bavuga muvuge ate ekyo teri. Teri musajja akikkiriza. Does it apply ne ku mbeera gye tusanzeemu? Kuba kati bw'obyogera bino nti Levixone ne Desire abasitula obufumbo n'enkolagana. In the same period of time, mutusangidde Prima ne Henry nga bakola ki? Nga baawukana. Bw'otunulira Prima ne Henry gye baatandikira, buli omu yalina kyabala. Prima yali ayagala linnya kuyitawo. Nga lina kuyitira ku Henry. Kuba yali akola walina kulifunira. Ne Henry yayitamanyikiddwa. Henry afuuse w'amaanyi nnyo. Lwa Prima. Buli omu amaze okwakivinga kyayagala. Olaba nga pipa moved on. Emma olumu tekiba kuba tulaba n'abasine n'obufumbo nga tebali mu limelight kati ffe twogera kuba n'abali mu limelight tulaba n'obufumbo bw'abakyala abakulu n'abaana abato nga tebali mu limelight nze nnina omukyala gwe mmanyi she's around 50 naye ayina sente ayina nnyo sente yayagalako omulenzi wa myaka nga 3-5 ne mugamba cause she's my friend ne mugamba relationship eyo tegenda kukola kati era omulenzi bwe yali agenda yagamba nti nkoyo omukyalo n'okuntambuliza ku ntolize okitegedde nnina okubanga nze musajja newankwadde eyampasa ne sente zize but I'm the man kati era ogenda okola nawe Mr. Henry yasitula abaana ba Prima kuga oba omulenzi aba alina okukola ennyo azinsikola kufuna sente naye omanyi in a relationship to prove to prove to someone it takes chikoya obo inokole nyenyenyenyo buli kwebale nyo omukazi omulungi bamwanjula batya bwe bati obo waba ina abaana gwo inokusitula abaana gwo inobatwala kwebale nyo there is always a aha kati abalenzi babikowa kuba kati despite okwagala tuketi anafuna yoka baby yake emyaka je kati wafuna ka baby ke emyaka je atuketi anango na mugondeza obulamu ewo no ye mwami ewo mukyala ogenda okulaba ng'agamba sika sente. Ngenze. Ngenze. So mu mbeera mwe tuli tukyayongera okulaba enkolagana zino okwongera okusituka. N'okumenyekera. Rate kwe zisitukira. Ye rate kwe zijja okumenyekera. Wakati ola was it Governor Ace? Yes. Yafumbirwa oli omukadde omujjukira. Bakyali bona? Akasaya yingira Sweden. Webale nnyo kati abalenzi okuleka ng'abazadde omanyize nagamba buli ekibeera ku baana kiza ku bazadde. Okuleka nga bazadde bayigiriza abaana okukola. Tetukola. N'okukola. N'okubayigiriza okubeera patient mu bulamu. Abaana abazadde tebabayigiriza patience. Ye waakola leero n'enkya abayagala agaggawalirewo. Tamanyi nti ayagala mu myaka ebiri abe n'ebyobugagga ham by'ayina. Ham akoze. Ham comes from a very good background. Kati oyinza kukola ki? Ku baana by'ayina mu myaka ebiri. Abazadde kyokka bayigiriza abaana okukola n'okubeera very patient. Kaka ne kya Emma. Relationship says ekizigaana okukola. Emyaka. Kati olaba ffe abakyala. Wokula omubiri gwina we gufuuka. Aweba maazi zimanya bagenda mu gyimu, zimanya bakola biki, zimanya weekolako, weefaako. Ne oba weefaako otya omubiri omukulu. Guba mukulu munnaye. Kati oyina ebintu omulenzi ono by'aba ayagala mukole nga tokyasobola kukola ki? Nga tokyasobola bikola kati kino ky'abalenzi kibamalako emirembe. Era ogenda okulaba ng'amaze naye omukazi yali mukadde njagala tukolewo ebiti tabisobola si ka sente kanfune obulamu bwange. Kanneeyongereyo yes. And life goes on. Yeah. Kati basically relationship ya ate kati baga we baba kwa nano age is just a number ekyo tebakikulima nga age is not a number mukwagalana ne mu mukwano emyaka kitegeeza kinene nnyo za kubuulira kwaza abantu ba myaka egy'enjawulo baba balowooza byanjawulo webale nnyo nze ndowooza gula lambo gini 25 year old boyfriend alowooza mutwala mu gavana okitegedde mulungi tetuyinza kubeera ku pesi y'emu tetusobola tekisoboka that is it so awe tuli akalowoozo k'abazadde n'omwana akalowoozo oli omubbi abo nakabawadde nabagambye omwana bamusuulire poliisi nabo babeereyo babasibe ebyabwe naye poliisi kukyabaana abalenzi abato okufumbira abakyala abakulu ekyo nsooka kibuulira balenzi batabani bange bannyinaze
Work. You'll never be respected. It is African culture. Fetu wakula tumanyi. Omusajyo inokora olabidide family yo. Muleke kuagala soft landing. Muleme kuagala ulubula mubwa mangu. Mukole. Muwasaba kazi ababa sanyusa. Toya gala mkazi rakuwa inasente. Bichi. Muleke kuagala bajajaba mwe. Omkazi ojamu tuka kongo mbili kwa nagu judenkanya nyanga. Teguchi alikuwa wakusanyusa. Obere mbulamu obopo nyamira. Omkwano gunyumu osanyuka. Buli watu nakumbiri kwa muno. Negukusanyusa chisanyusa ema. Ogendo kola ngori msanyufu. Na yaji ya kujira ye mbele liringa soksi. Anange. Mubeku wakazi abakade. Abazade. Mubulidira abana. Abana mbaigirizo kola. Abana mbaigirizo kubaba gumi ikiriza mbulamu. Abana mbaigirizo ntiobula mbuine ncha. Chochonchi bagamba nyo life has tomorrow. There is another day after today ema. Wewa. Yes. Zimbasibu de. Thank you.